Olek satia tuteka kona telek sakmana wafe olaba tunju ababa telega ngabava South Sudan noza akabinja kumwa kalaba mbukule kukatono olala tukate tuwebaza mkama ya soko sasamana kubismatuka echitali changu agenda tunyonyola kabamu ya kutuburi ya muda awatali wo agenda kubamu ilanecheriali yangu chari chisacha mkama chobola lele tutekeseyo akatono msoko ziwafe metuita kubantu wafe tusobolo kusamikile wangu natuwebaza mkama olwe choche ya tukoli la kampeko ni msista wa angele ya yongeloba nyonyola matutunda wangu wangu wala wafe tuuli ya msika wangu. Amina. Kitiwa cha mkama wala wangu mkama mkuli ya yari kama amina mwimusa kitiwa mkimubize amina kuhanga jina chwezina kisa cha mkama singe sarwena osanga singa tulimaziga na yeno ati tulimostani kuruma na mafona. Mkama tukwebaza mkama ulimolonji obude mwona kuna kusinza anga kuna kutendele anga kuru ikisacho na yoza mkama atika kumia mwana wafi maja batasi kukula kunda mbazade wawe na yifu wafi ya mtu kumeza au elane kwebaza mkama uwa kulichinchu yonache ya itama kita kusaba mkama tuangiro kumosaba mbulio ewani wa kukose chukwa lina mkama arumene tuli mkama arumaleo mwubili kwe kudemu kutelele kudemu kukolega wa kwa kolanga adema kolega mwenye mwje muna anso ni mwanae mbingi mwenye uza kuloro na poro kuba sala kudamu kulooza abo kuchena itamu sala kudamu chijogira kamba we kumama wafe yele omwana na ye ayebe kuchayogira kananga abulugano kama mungi kama mungi obude bonna kananga nzipulile sanu ya mani nyo nyo kamale nokwe ya ngula manya gange nze na nyonga getu lida ya jawo manono kubanga kulile sanu la nani kinyo jena kumi ya enaku ya kulese sanu kubanga kubanga ande kitu na lila jengezo kusika kakunonde meleyo na sanya na lengwa wansi na kiliza tisina kulesa kujuma cha basoba nimba nabera wansi ni akwata ekitooke bwe nali nesigame nezika kutaka nga wamaze okuŋŋamba nti baamuukezza bwe ngwa wange tula wansi nebeerawo ne ŋŋanda yino kinji abasiifiireyo ani bataalaba kubanga nava ku bisindalo ng'eneemala okubuuza kye baŋŋamba nevaayo naŋŋamba kabeere mpolampola nezika we natuula nsoka nzikakkana n'okusika saakuyinda nere natwala essaawa ewere nnaabo nga sinatuuka wange naye ng'alowooza omwana wange waasigadde mukama yamuwa omwana omu ne ŋŋamba asigadde wa natula nga nenga kukusanebamukuzaobadde kinengamba omuntu ogumuma naye nga saala nnyo okujjayo bwino wange omuntu watukira omuntu otula binoja kumalayo watumaliwo akaseera kawange naye mukama yatuyamba omwana waffe n'alabika nekusasira abazadde abatasobola kulaba abaana baabwe mukama abagumye banyiga ebiwundu naye famire zonna ezasobola ofuna abaana baabwe mukama abawomukisa kampe kawona watubuulire obugendo bwe kyali kitya dan
Ofurumye saa kumi nyago koze natukenda waka. Na
bakali nange banzuke naye nazuka neyetegeka omusajja yayakolako kasatu nona ku ssaawa 12 seno erizibeera ssaawa zibazi kyalimu 11 naye olunaku bamaze okusaasaana kutuka ku baasi twali twesuganya ekika kya baasi kyetugenda okulinnya twalina ebika bibiri byetwagala okulinnya twalina bebeto ne Trinity Trinity emanyikibwa nnyo naye nekugamba Trinity esitejinga shirikati ate wala ate kubona shirikati b mulimu abatemu bayitirivu naye bakufaata ekikifa tugenda kutambulira mu motoka era genda okutwala ku baasi kaakati nekugamba ate bebeto eri wano kumpi konyokonyo tutokana mangu nga atuteekamu atuvuga tugenda tunyumya ebyeri neeri bwe tusiibula era twali tusiibula abantu bayongera nga tubasiibulirira tugamba ensi yammwe neemala okutereera mu bya ssente tujja kukomawo bwetaterera tetukomawo nti kaali tutuuka tubuuza eyali akola ku by'okuwandiisa mubuuza ssebo tewaliwo bifo bisooka nga tugamba bannange ebifo ebisooka baabitudde dda wabula mugenda kutuula mu namba 37 38 tetuyomba nnyo yadde ebifo ebisooka yeyabadde ebyaffe lwaki mutukasusa eyo natugamba mugenda notuulemu ebyo tukakkana tuula tutuula mu bifo byali atuwadde olwo baasi nesimbula yali tejudde bulungi nga mulimu abantu ana netusimbula netugenda netutuuka ku checkpoint esooka okuva ejjuba bayitawo nimule bayitawo nestu bwetwatuuka nestu waliwo checkpoint mwena okulagayo ebiwandiiko byammwe abatalina biwandiiko mwoyo ssente ffe tetwavaamu ne baasi naye waliwo bano abasajja abeera batudayirekiti nga mu baasi omu nti kati mwinakola bwe mutetuka otutuuka mu kifo wekiti abalina ebiwandiiko mu bijira batalina mukolewo muti abo instructor najja natugamba nyeba tebiina biwandiiko njagala ebitwalo ebiri bweddu netumugamba ffe ng'olaba transgender transport yeka tetuyina ne n'ekikulu n'atugamba musaaga mujja fuluma mulage ebiwandiiko byabwe naye nga tetuyina biwandiiko buli omu n'amwayo omutwalo omutwalo n'atugamba akoma omuntu nga balansi ofekaalo ojja kwesasula n'afuluma n'amala bali abalina ne bafuluma nayabiragayo ffe ababadde waddeyo ssente tebafuluma omusirikale ajja n'abala okusinziira ku ssente ze bamuwadde baasi n'esimbula nitwolengera olugendo twatambula akagendo tekaali kanene nnyo naye ffe twali tumaze okwebaka kuba nagamba munange baasi mpisa bubi mpulira atandisa okusiduukirirwa emmeeme ne mugambo oyinaku ku ndi ewaawo mmeketi kunambuza oli mulalu olina emmeema tumeketa ebinyeewa akonze kale bireke kubeera nalisiridde nagera n'obusumbusa nenjaku obusumbusa bubiri bwokka nga sina nakinywereddeko nemugambo wetunatuka emukubo oba naalya emmeeme mazo otereera kubye nange nempandise baali bakwadde ebyokulya wali enesitu mukwano gwe naye naye teyabirya nagamba olali twebake emukonze twewunzike nentekako sherezi zange ye nebika atambalake ngebijyali omusiraamu nga tumenya mito gyaffe nga twebaka tuba twebase tugenda okuwulira ekibaluka nga twekanga omulungi gumu olutuuza banange kiki tugenda okubuuza kiki ng'amasasi gaali dadda kutabirwamweze mumaaso nga tubuuza banange banange kiki tugenda okuyimuka banange masasi nga nabo bagamba banange masasi nga basooka batukasukirayo awo galinga abiri nga buli omu agwakava nga tuterera mulungi wansi w'entebe nga bakwogera bayo bavuma batandise olwokolaki okugisemberera naye waliwe twakangira yali ekyatambula era yatambulako kuvangalo nawaginesiba abasajja abasi batandika okubuuza gwenga lwatusi byentambula genda mumaaso genda natusiba baasi tambula naye nga dreva tawulira nagisiba ye natuka nagifulumamu nagitulekamu abasajja bakomerera baasi amasasi nga mwekuti
ngamwe ndi mwe mwaya yana mbyali yani njati kamikwe ngali mukafa kalunja nwele do nwele zenga kafocha kalunji na ubabu lisomolo kuitawo tugera ofuna mulu ngenda kwa muzo na zise omutivi bona bona na bakuye bibi bona muise wasi emito dona na jini mwe bituli ya masasi amasasi nge itanga de kwali tuwe kwese nika kuata abantu abule bakulaja bale bakumendulu abana bali abana babiri bali babachala bali babiri ngabaina abana abato miaka ngawo chemanya ale mukuru kuli atina miaka ebiri kalia kala kali nga mwaka kumo banda ndi chika kata gina miezi abana baka abamu izo gaka fena mudari mbasa ni mwana abasajja abakanya kuba masasi nina mbuka kwa nalita deko mpwe na mtade amagulu kefwe nalita domo mpwe gwange nali nchaku kumyo mpwe gwange nali luka na mboma nyeba mpwe sasi kumuru nengamba Yesu omulungi bakoze eki ndi bakuba essasi kugulu naye ng'omutwe gwange gulwadde kumaguluge nenamuka bwe twagulira wansi buli omu galira yanasaba nga kwenenya bwenenya kubanga twali tumanya ekiddako kufa tewali kuwona okusinzira engeri gye baali bawanisiganyamu amasasi bali abasajja kati olwamala nesikalezawo pola nenyeteka ku ntebe netandika okuwandiikiriza omutwe gwange kwata mpwe naye nga tina ekimbe ekyali kyombiri kiba kikoze kisigalira mu nsasi nina mukama wansusa wano simanyi nakumanya naye mukama yatuyamba abasinga tebafuna amasasi mu baasi abasinga bagafuna baasi nejula omusaayi oyinza okagyomupa kupoliisi abantu ne bagate nangaoliriza okulanga era enaato by omusaizi nga tasigwamu nga sikugweka gwamu kati munange eryali iye omukulunge atuli maaso baamukubisasi simanye baali mukuba emisaijo gimuyitamu negikulukuta ne mwono munnange natandika okwesendula njebire naye nga kwali kutya kwamaanyi bwe bamaane bayimirira ku mulyango natugamba mufulume mufulume bwe mugamba okufuluma basi tugenda kujoza mwenna tewali ajja kufuluma ne tutandika okuyimuka mpola mpola baamula nga tuddawo ne bakuba amasasi ne mabega ku lugiba ne mabega tugamba mukama kapusituge abasajja bali siriyasi banange naye abantu abaasooka banange abaasooka maaso bwe baafuluma nga buli afuluma na sasi buli afuluma na sasi so nga jukira kutandika twali tukaanira bifo bisooka naye mukama natukasuka eryo ng'atukuuma twagenda okufuluma ngaolinda abantu banabutaka abasinga nga balina ebisago tufuluma batugamba wansi buli afuluma wansi buli afuluma wansi buli afuluma wansi buyala wansi kuwamuka mikono ne batugamba muleta wansi mumuleta sente ne tuzisokoola alinyabada akajaketi akaliko zipu ku mikono eno munda mu kifuba eno wabweru kaliko zipu kumpi bulwamu naye nga zipo zisinga zonna buli nsawo esinga buli nsawo yali esinga nali ntaddemu sente era zonna bwetyo bwe nazisokoola mpola mpola nenzibawa nasooka kasimu katono nenkabawa nensigaza essimu nnene naye bifo natunda bakuva mu baasi olwebanga buli atuuka wansi nasikayo akasimu akatono nentegeeza ku bitulese emabega nti abange eno gye tuli baasi bagiwambye bagikuba amasasi n'abantu bali kukubakuba amasasi ne bategeera gye tuva kaakati wetwamala okufuluma tubanje buli kimu basambye basamba bakubye ebigala by'emmundu baagala kukuba amasasi bamala batugamba kati saawa mwenna mutambule mutambule batuyingiza ki ensiko bano abaabaana babagamba tibalina gyabatwala omu yali amaze n'okuwa essasi ng'alina ekiwundu lida avamu omusaayi ne babalekaawo bo ensiko abatumagambye nti twali abantu ngaana era twalyana mu bbaasi naye ensiko twagiyingira abantu 13 abalala simanyi gye baalaga abaana bo bali bamaze okuba nga tebasasobola kutawamuyitako buyisi ne tweyongerayo mu nsiko yaffe
bagenda bakuta kuduke wangwe kuduke ne bamala nkasanga bakuba wansasi ngenda kufa mwena kuduke obateekamu okutunga ebigala by'emundu nze nali nsembye mabiga era bakuba ebigala by'emundu mugongo naye nga bwenga babanange banange mwangwe ebisubi ngawo bimanyi nabyo tebikukkiriza kutambula ku sipiidi bwetuduka emaku akatinza nabyo noyigiresikomalinateekatteemu omukigere enkalendala nga ngikutte naye nga simanya kyagikozesa abula nze ngikutte nga sigita amaku anekanfumitafumita ekigere kimu wanawule nga gatuuse ku mwebanaende ngabagandyambali engatokanyambala obanzita banzite nga mpulira ekigere kifa naye nga tetwagayingira buyingiza ensiko twatambula kuba bantu bwabakusaba bbiki twayingirira ensiko twatambula bbiri ez'okumakya twatambula nga bw'okiwulira sika batali bamucaka mucaka mutufu twakoyerawo twali tukyatambula omusajja omusudaani n'amubuuza yali asembye mabiga omu kwaba abantu bwanga n'amubuuza gwe simanya bawomudiika ku lw'okuty okuti namuddamuye n'agamba mwabafumbirwa nga badiika nemubazaalobazaalira najukira lwabino nga nedda simudiika munayuganda nti munayuganda kale tugende nitugenda ati gyetweyongereyo mumaaso netusooka nekutulamuko dakiika ntaano nebaddako nebatuyimusa bubi nnyo olwo n'amasasi nago tegatudde nga gali mulala netuva gesoza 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 tugamba kikimu netutambula netweyongerayo nga tukoye mubutufu naye nga tewali bukoowu wali olina okutambula netubaako etutuuka netutuula awo twasooka okutuula okumalabo ekibanga empaafu twatuliranga eddakiika asatu ne batukuba ceke bulungi nga babekinga shuwa nti tolina ng'osigaza abakazi obalimu kitateyi weebikula ne balaba nti tolina kyokwese tolina dde ssimu yadde ssente z'okwese abalina paasipoti ne bazibajjako waliwo omumala bambi yali munyalondanga gikwese eno omukyala bamwambula ne bagimujja paasipooti ne bagamba kwedda lino paasipooti batyo gikwekawo oto namuteekamu empiza ejambiya mundange ne bamuyimiriza bamukebere omusajja omunamugamba atuula amazi okukebera kumala we yajja namukubira olugiro ejambiya lwaki otudde yimukabaawo nayimuka nakanaoli yagamba entude tongamba tongamba bya mukisiru balabe banaabasiru mpa zino batuvuma mulwewa batuvuma mu luzungu naye nga twebuuza mu musango ki gwe tukoze batwala bikomonekire esimpeta buli kimu simanya bibulingi bulingi byonna babitwala obuswete obulumiza kake bali bamazedde okatwala nali kukusa esimu yange nene naye bwetunaba kutuuka kutuma nengamba naye nfaki nesimu eyo nenjikota nenjiwako bwe nali omusirikale nambuuza oyo omugundi aba batwala nambuuza simu eyo nkonze yange nagamba ewebali tugende tugenda baali abali basigaza amasimu bona ne bagabajjako batugamba fe tetuli bantu babi wabula gavumenti etufuula okuba babi naffe twagala eggwanga lyaffe litereere naye gavumenti eriko tesobola kutereeza ggwanga ne batukuza doleri mu sente meka ne tubagamba doleri mitwalo ataano emitwalo ataano ag'esudaani kyokka ngere waffe eri mitwalo asatu mu musanvu ekinene nnyo abe eyambuse nnyo naye eritukigula emitwalo ataano zinja n'okutuuka newaka nga giri mitwalo asatu mu musanvu asatu mu mukaaga ne batugamba kibi nnyoba nnyo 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 okubanga ddoola tukigula emitwalo ataano kati olwo abaana baffe banaasoma batya tunaagula tutya ebintu ebintu bya buseere gavumenti ejjudde embusi tebagala kuva ku mukulembeze ne batugamba ffe mulaba wano tulinga bwe tuli tetulina baana tetulina bazadde tetulina baluganda bazadde baffe babatta baganda baffe babatta buli gwolaba wano alinga bwali tetulina na bakazi ne batugamba naye mwe tetugenda kubatta wabula singa tukola kyetwagala mujja kuwona tugende netuddamu netuyimuka bupya olwo lwe twatuulanga nga tubako betulinda banaabwe nga bawerawera
wera wera nenga haja bendise ibintu bintu bade tulina byo baja bendise nenga watu kaka kupikolechi kubisipu nenga wali tuwalika nina kusipula msipu zikuone achi mbuna wali tuchata ambula kati muna ngena wanga sikatila na wukusa chichi okoye ya kana kuhumula na siri kati ya wanda na mga mbala ala chitu changu nyo bobo okoye tuwa na msiri kalu na kuwe sasi no umulida dana na tuagala kuhumula Ongera maso ngendo kutambula kwa mpitelele tuwari humula kutambula nubaga wakuduka kutuka obogo wato kwemi na kutuka nitugenda kutambula wabangu wale tukula nebatuwa kumazi abana nebanywa baina mazi mkalita tana abana nebanywa nebanywa ata tuliba me sika tuwale tulina nemele tuwa ndiba wale tulina mbele tulina mazi ate mbulaka tulina nafaka domo lakachi Kamu boka, dia gamasi ke punua, moga kabie, tua gali na muci bida, tua gali na masko, nenga baci, gamenti, gamenti, nenga mane bantu mue, mua gira gamenti, wajib mua gira gamenti, ate yuga na mua gira nyo gamenti, nenga jaman di mane bantu, kami mune bantu balunji, yuga dena bakasa balunji, nenga mua gira gamenti, kakati mubasi zona zona magenzo kulaba ya government ya mwino kulinya nika tebe fete mwimbanyi tebe kukwa mwako nebazi tumengira zaidi basi za yae mikati sato ya basi waliwo bebetu yoye tuwalinya waliwo bonga basi yote tukakumbona waliwo eko basi yoye maniki kwa na mwono na mwono mwezi eko na yenga baga ambazani za government baga ambezo zutu tuja kuzikuwa tuja kuzikuwa paka government weni vako chite deza vako wa mke bagela kafirinamo mbule mbunde mbule baga zili nyanga mazite ya mazikuwa baduna mwemke kuyemka na mwugendo nika chama sisi ugeta nikokende ya Netani mo kutambula sim pola wabula na siku duka ngomba munde pa na mungera mu speedi botambula musera ah sorry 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 muka kasira tambula na nja pato rwe nenga ebugunya mambo gari kwa tanyo na mambo aka mo kazinge ko pa muna mwali mo gundi mwali mo chiko ye chiku mu nda mo ko yo na mambo aka ko le kazinge kasibe ko burundi osireze nota kwati bachi Mambo mambo tukende wabula simani wabali kutandiso unge lida mzazali kwa unisawa mnana ambu kwa yonge la joku tutambula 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 ni mabuna madimuna kuchage ngadala paka kutu watunga wali waliwe chivangizi Natuwari nyo bisubi, biwangu. Walikuwa bisubi, kakutona kono gagundi, kuna mbundo kubena mchi, mwazigia zafe. Chari chivangu zichinene ko, tutuula, tutuatuna, na vata, nipatuwe polola. Wabule kundi wepao umulanga, balinda nga vana, wakakasela kipao umulina nga mu, bale walinda webanja, na tutambula. Katikuno tuatu nilandana, netutuula, Na ina tibarina chila kugamba Kwebagamba tunonya kumbazi Matatuko kwe kuma Na inga bata nisokwe kubachi Ama banga Nabali nanga watukuma Netutula pali tuchari yao Echikosi nechijanga wa itifu Banabu Noza mebali masikate yu Kwebatuka Baita wana natuka kuburonji Nebata antikila usaga natukunya saka kama tata katiba mewazo tumaliza tugamba na hikari kwa tujeri yona katiba mchema sawo chichu kwa luo zanga mindi mitima tugamba wapaka katiba na tuza wawo ya gara kufachi zena gama wafasasi sija kufari jambia waba ina mulichina mulichina na hiyo kwa pulanga nga bako chiva bazi waka la tugamba nake Bagaimana tidak cukup?
Kati baluwe wajia ufenane kwewe wakamikwe kutakatuwa nukwa nukunuli ya na batajika kuli mabatika kuli mabatika bali basina kuno nyawadika banda mwena waga matikuli wadika kuno mbona wana bati bana Uganda tomuka kasa bana Uganda jeni mbona bana Uganda kari nga basko kawuza bali wabayina sete tisete tuwazi bajeko nga wali itama sinu kafe nai nga bababa lukuta masinu Natuna kuleta masimu baso kani mafuna uchiboko nebazi wa wabula mbunji Kepa tuisama kwa uliomu Olino kufuna uchiboko Uruama ndizo kutukuma Nebali kisi Napapu asasimu nebaga majamu pasi wadi Mukama mbunji bangu wa sayani Kwa nalako kukuduwa mbubawa etaliye Bangu kubile uko chiboko kujua umuta Kwa kama nume password sijima, nye simu si yangu wanguwa jamu password, yangu teka uzaachi. Kwa nge simu si yangu, nani kukunyonyola wambia, chani na chinyarwana. Na chani kukunyonyola, yake ina masa satu, ya kulake ina kava, amasa satu yebichi. Tuwa kala neba mkuba, neba mkuba mkuba luzuku, ususele, tuwa kala luzuku, nena tamani na chi, tamani na luwala mbubami. Paka wewa mnejeleye na jamu password. Bape yangi na zijamu paswadi ya watu gama mzijile muda bana angina gina museti ni manina matala wangana kwa jivatila paswadi na nonya seti ngejamu paswadi ni mpona ni mungaba umusati ya ziyanyo mpile mungaba bape si juki ya ni hapo mzijichi toko lachi toko juki ya na imuka na haga babani ono kutama ni kujamu paswadi na nga asuko nji Kazira tetekanya, nengeza kukena mwalai nga uwebate ya mpaswa niwe nini wendi na nyinga sima niwe bajijamu Neno nye seti nginemba, nemo nga mwani, tukolewe kuti Esimi yonaka ajiwebe lengepe, nana pekulecho na mwambu Nenjiwa, nenjimu kwasa, nemo nga nene nina ubachi mani boba pakuka Nemo nga nina magenda kundaku, linda kutumane, egenda kundaku Namba kari, jadi dia mungkin tahu kasihnya mungkin asal berdiri, namanya musuh rumput pamu lagi yang dia dia Uganda. Apa salah ini konsep naik muka? Kasih kepada dia dalam mengupasi menaiki pasal kamar dengan bukan menjadi dua inci, bukan di dalam yang ada dengan mana? Jika yang dia bukan dia ini. Ia akan mencari mikro takati wali mukwekuimka. Baba na wakanawe maziko chinda Baba na mbani demona na nanga wambande Nguye na inga wambande masasa Baba na muka matata Baba ni mikompola Masi inga basi baga na kujisi baba Mungoba na sika baba achaji mga wani kubie chikompola Tewali ya mifuru nye Obo sanga na yechi unja siwa duke Kubaka kwa batu furu nye batu kumza wenu Wenu zoro tanyukani Aliwa Aliwa mkama wangu ya kama mzoro driver Elasi nama mkwata kwa wangu mtenye tenye iye Tepani kukulia na masasi Na hiku kama ya mniyamba na mduka Olubaba liliza mbichimu Batu muziza kundi Abaina momo Uwali mwoli kaka sene kika kwa kama nyi Abaina zimomo ni batu ni masu ni mati kama zibini Aka mtisele nezivayo Uwungi na sente kumumu Kanewe mbelaka yansi ya mwoli no mwiti vlominga wapaka Noteka kusimu jivagana Kwa mwana angapati wana nasimu ngawe Na mwulichimwe chabu Mwapu na mwimu kwe mwundu kete wali mpula mabega Mwapu techiboka sikale mabega uraswanula Tumaki kumela Masikala u nengabati mazokwe mnanyabu naba imba iki Mwama lamu na mazokwe kwa Mwapu na Kwa ingida ensi, kwa ya bantu kumina masaku. Okufuka kwa wako mechigero yunga nitate kwa mtuwe esikali na mkuu. Eta chaina luge, pata mbogo, kenda tutuisa, ni wamuleka. Na ye, nizendoza. Eta ya uro wati ya uro. Kukanga bali bali mamega, kiko bali bazi unyo, okusinda wati wala. Bali umeza la kufutu mbo mwala umu ya tuloka. Nene nama ya yitawa. Ya tuloka yitawa. Nena mbunumwa na kika, mbunumwa na kika, mbunumwa na kika kwa lachi. Nyamule kaka pachima niti, unajaraka, tewali mirembe.
olutusigala abantu kumi n'omu we twatoteramu kyekifo kyebantu kubiramu kibooko abantu kumi n'omu walawala bajja nabo bali basatu basajja baajja manda banaabwe oba baali bandika bambi simali abo gwe bagamba temwina gye mulaga balina mubupale bokka nga tebayinza bambadde ssaati n'omukyalo omu gwe bali batebereza okuba omudinka ye bamusigaza batuta abantu kumi feka kaakati mu kugenda abaana batusooka amaaso kwalikawo abasajja babiri n'abakazi babiri ababone batukulako fene tusigala mukaaga abawala basatu n'abasajja basatu tugamba fe tulina okutambuliramu tewali muntu kweyawula ku munne aye tewali muntu kwanguwa kusinga banne twagenda tweyambayamba mukubo omusajja omu bambi baali bamukubye ebisasi mumugongo bulindinga ate laba ekigere wagenda funa ekizibu ku kigere era nawo ngeri akolaki abulindinga batuka ekiseera nga takyasobola kutambula omuwana omulala tali mukwano gwange bwe natambula naye ye engeri gyali omweru sikiri yakosebwa nnyo ey'ebigere n'ayuka n'avaako eddiba ku bigere ebibundi ebitina bimufumisefumise era nga yabiseyabisenja nga tasobola kutambula naye ngolo tumaze okuva eri mubasajja naye ngeera ne gyetulaga tuwulirayo amasasi agakyavuga omuwala n'agamba nga esikyasobola ne bamugamba tetukuleka katuguwe stoks oyambale emigere otambule kuba teyayinanga ntu migere abasinga bona tebalina abasajja bonaba abasajja babiri balina omuga atalina ono gwe bakuba esasi teyayinanga ntu migere nze nga nina engatto abawala babiri nga tebalina ngatto kati omu omusajja oli yali akubiddwa esasi ku kibegabega era avamu omusajja mungi nga nalalebereddwa otambula ne bagamba njuze ku lugoye lwange kali akakuyo okwenda kakwatiramu ki amaggwa netunulira obuyuza olugoye lwange nengambaaba nalinamu kapeti munda nenkajjamu nekamuwa nakambala ngestoks mu kigere asobole okutambula tambula naye nakukyayita mu nsiko naye ngaensiko banange ebisubi byansalaasala ebigere kuba nze nali nyambadde ekiteeteeyi ate bati ati ebisiko baali mu mpale naye nze nali mu kiteeteeyi naatera nebaza mukama nti ate nze nali mu ngatto atlist kuba nalirumizibwa nnyo okusinga byansalaasala ebyolaba natuukanga okutambula ne tuliranga ninanga ali mu kuleeka ebigere mabega nagwanga mbinnya omugwa ogulwedde mulwadde nga mpulira buli mukutukawo bumema mukinya mpulira nyongera kukutulakutula nga mpulira sirina lugendo nengamba naye njakutambula kuba kati kebatutadde nina okutambula nembagamba babula nteesa otusangire ekkubo mbeereere tuda mu nsiko tugoba akakubo bikubo byataka sikolas tugobaakakubo oba tubaguddemu oba tugudde kukuba mukama yamanyi tulina akakubo ketwasooka obusankali katono ne bakagana bonna nengamba mpedde ntudda mu nsiko nengambakabubankomewamu obantulemu nga tebali kutuula ne batugamba ne temutuula tutambule tunawumulire wantu wamu tewali kutuula ne tutambula kijasi naye nga batambula batambude atuwakoyi mukama yatuyamba netugwa mukulu naye ngaennyota etuliko ennyota yatuluma nzira gyamaze ennaku bbiri nga siri olwali lwakusatu kukuba omutuukako saawa twatuuka kukuba saawa mwenda nga zigenda mu saawa kumi obudde bwe buti ngaolutuuse kukuba naye twali tukyatambula olukubo muli kukamu naye olumusala w'omutya kubanga ekkubo liba nga liddako emu n'emu olumusala w'omutya nti kati tukwate eno beena olwo wetwatuuka mu kkubo netutandika okuteesa kubanga biri byali bya ttiimu waaka byawamu siri yazeekinoomu kusalawo netugamba banange abamu nga bagamba tukwate waggulu nkinera tukwatemu nze tugamba netuwire ekintu kimu twalinako omuntu eyali musawo okuva e sudaani
Baina kwa umusajwa mlaga ya vidadala Sudan, ono ya limusa wakuka sawa Sudan, mlaga ya vidadala Sudan ya likadipu. Omulala ya limu, wala itaba, wala itabaji, naboje wale Sudan ya limu boba dugavo, nisi wa Sudan. Kakati, netugamba, wepipina jejiva, jejiva kunda, jebava jejiva kunda. So si debagenda kuba tetumanyi kiyeyo maaso debagenze fe tugende debava naye nga ekkubo lyonna lyonna lituda ebisosonkolo by'abasasi nga lituda maana kirabika era bakolako ku ne ku bubi ku bunyaguluzi bw'amanda olaba li abasajja be baleeta bali abasatu lyonna nga lijjudde amanda ekkubo nga lijjudde amasasi naye nga okitoyongera amaaso gala ebisosonkolo ebitugamba eno ye watuufu ew'okulaga eno okwenda gye gava tugende eno Nenda tukubye lili kubule twaitamu jeliensko. Nifutambula. Enyote ya tuwe mananenga mudomalo za kadibaga amazi. Kwa hili tutasobula kusanga amazi ya tukula. Tuwaga na mukama, uotuwa kadiba tujaganya. Nenga wikadibaga tutuka munga muli mwebi tosiga wadela na nisokala. Na tutasobula kanyo. Netugamba katuwa amazi kwa kudibaga amazi katikunwa nisuro. Inanga uneno msukwa kutenda sata wali kukufuka kubaku walikuwa kumwa msingata yongira hiyo kumale sawo yeziwe lano kutama panchi ya lomba tuli ya pichi haa netuwe kukuma jivabu nja hati munduka wali mwa kufumuka ya wesebo mwala nuzalia ni mkumo sengusa wakumuza wane mwina mkukutusi mpido mlanjine bambika mpana Nituwa mbuse kuhuliri wati kuhu munga tero kutuka Nekufuna kusumbi, tunatero kutuka Na msaja na haba gamba umu doktor kutwani na nye Tiba nani, umu saka kumiyambi Mungu tuitile Ata wakufuna kumbazi, umu katule tile na nitufa Itikalo msaja na haba mune Atuwala mune Pata mbuna iwaga niti kuhuliri kumbi Tua kambula Netunda moku kwa mwesubi Tua kambula na kukoye Mwenzele nyeka niko kamba kumana Mwe omu kubana asajja Ansikele nga vila kwa bachi jisipalina kwa kutuwani Akwa tolu kwa ansikele nga vila bambuli Mwana tupa kabina kari tuli Kasana baba ntusi Nga sicha sombula kutambula Mwala, olio kuna la umuyo. Nari mprobenga, kwa sija sana mwishisitula. Nyinga tizino kumbi na mbigele. Na kamane ya kukula nyinga to, bacha kutuwa. Na ina mwuza, mtu ya libi, na mwuza. Oya mwala mwuleje. Oya mwala mwuleje mwu. Sija sana na kukula. Kadeni kwa msuhula kujistula, ila natambula nga dihiti. Ngapula na yoji nzito uwela. Nega mbalewa norugo yendo jemu. Ntapikwa kukwe ula kuminti mungi. Nega wali kwa mkama mwede nzitoa. Nega mkama nandu sasa tunanikwa kuhila kumotoka. Itulikele kumiti jama sanjala za tumanya jee. Kwa nika mpuse kukumo. Netulia neziwe la mkama ya tamale kukwa kukumo. Kwa wakukua pasangia madoka zaabu ni zile mkwita wako ni za mafuta. Zali zeko menila. Zali mpiti ima. Kwa mendo kutukila. Zali zika madoka nga kumi wa kumi nabi. Katimuna aki. Yaliyama nyaba zivugamu na. Kugaya soka koli la nestu. Waliwe pa waliche kipo itelike kwa wako. Ata uwezi sokila. Nize madoka hizo zonazo nene. Nipasoka ni wafunde. Kwa kutia newezi baza basi. Leo kwa kuhimi njila huo, naziva njumba. Neziveno, zisokile ilamu, kuhimi njila huli njumba. Yawali sako kwa kumiyoku ya nalo, na kubo mkono na yete wali ya imina. Mbona wakita kufuzi nga magena, nenga teba genda kwa jetu kwa lachi. Jetu mva. Baga na tutu wale. Wali kuchari yao, tuwende mwe sumbi. Ola abu zamu amani na wote bapoa bana jambo yimuke tutambule tude rolo tukenda kusaidia mbona ili bade kulaga nze natula musuka kuona mama sina jenda ka ngasi tena ni anga sikuka wamsi
bakanya ngakutambula nganze bakimulira bakirinda naye mukamwe ndiye kuyambi nawavaye chimotoka bino bitulela chaina ko gundi emu kwa taine emu ngatupati kuba mukono abe maso geyimirira ngakutaka mwa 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 ingira ingira ngatuli ingira mukaga tofutike yo mukatanda twasanga mwelela bala basatu ne driver Kwa hivyo, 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 k
tujambala mecha kera namukera natugenda mu ofisi natutuula twafuna mu ofisi bakufuna obupapula obuliga tiketi banamba tuwe namba entebe ezeriranye tebatuwa namba 3637 nze nomunange nabali abaana bona babawa entebe baba bagundi baba babiri eyogundi emu era basi we yajja musawa mukaaga ezemisana natulinnya natugenda mubikomya tebanjabiriza nzoredde nti bino byabantu baffe abafunye obuzibu ekkulu tulinnya tukomawo twatuuka saawa 7 ezekiro okusinza twayitola bayita mugundi twayita mu mansion falls awo naye okuva kuolwo tewali kyaddamu kutekinga place okujjaka ate ffe mulamu waffe lwajjukira ddala kyekisookera ddala wiisasatu zonna zonna zemaze nga nakajja kubanga twatuuka mu uganda nga 25 we twatuukira septemba okuva nga 25 mbadde wansi kuba namala wiiki namba nga sitambula olw'amagulu nga sikyasobola kutambula wiiki sebiri ezazzeeko mbadde nga ku bitanda era n'obulwadde basembye okunzuulamu bangamba na puresha eyowaggulu nebuzaze puresha nagijjawa naye kansabe mukama ebya puresha ebirala biggweewo kuba obusi bulwadde bulungi era kansabe mukama atunyigenyige ebiwundu ebiri mu mutima naye nga tewali kye twasigaza twasigaza ngoye zebatugambyamu nti kati muddeyo ezo zokka ze twasigaza ebyetugerako byonna byonna zi id buli kimu tewali kye tulina baazikola zonna zi id abalina passipoti abamu bazisigaza abamu ne bazitwala kitegeeza tetulina tebitwogerako kaakati kitegeeza nti kati njagala okubuuza okwegamba mwenna nga bwe mwali temunaddamu kuwuliziganya olw'ensonga ekisingawo wabaawo gavumenti neba tesobola obayamba ekisooka ebiwandiiko byammwe kubanga ebiwandiiko bibaddiza ate bebenkubeera nti ati mulina okufulumya ssente mwawuli kuvuziganyiza ne banno nze balina kuzigana n'omuwala gwe nalina mpya naye bamwita akanjako ajala era bwetwalinya ebifo byaffe 3738 ebyali ebifo byaffe nga tukirinnya era wetwali tukomawo ebifo byaffe byali 3637 tukomawo naye mbalenga nyogerezeganya naye naye ngaera yita naye mu mbeera yemu nange nga naye abeera mulwadde eva abeera amalwaliro nga tagavaamu era nasemba okugera naye wiiki ewedde kuba nange nali ku kitanda nga naye ali ku kitanda oyo yeka tebadde nga nkomuniketi nga naye awabaalako simani kakati gwe osuubira nti abantu ndoza bayinza okusooka okubeera nti basobola okutandika obulusisi ekubayambako eba gaasi eyeyabbeko eninange lipoota yaayo nti oluusi yo eyinza okuba nti esobola okutandikako ku byokulaba nti ebakwasaganya oluusi oba nookwogera n'abobuyinzi kituufu bebeto eyina ekitebe eno mu uganda era mupaaka gye bayita namayo bapaaka balina ofiisi zaabwe kuba tewali baasi efuluma nga talina ofiisi nga talina ofiisi gyebala gyegenda teriiyo ate era bebeto kampuni eyo esingamu bannauganda gea kusingamu eggwanga lyabanyankole enasinga okulaba eri esudaani abakola mu bebeto era benalaba eno kusaidi ya uganda ku boda musingamu
babaita ba ba western ba western yes bebasiga omulanga omulanga bisemba gavumenti sonno zenga sechino mu kubira omulanga ne banange kuba banange ku omulanga kubanga kituna kye twasigaza nga bwe twakola bwe twabigaba ebiwandiiko bino bye twogerako tetukyalina tetulina ntandikwa yonna yonna nti oba omuntu alina akasente bagenda kutandika bwati ate nga ne famili ziza tumaliriza nga tugamba nakitibwa nitendo tubiriza mukama olugendo nga bwe muluwulidde lwennyamiza lukaabya bitiisa kyo kye kituufu ne tusaba omwana waffe mukama amugumye naffe bazadde baatugumye tumusabire n'ebyagambye byonna omulaga gwakubidde gavumenti singa wabaawo obusobozi bwonna nga luwasobola okuyamba tusaba batuyambe batusaba muyambe kuba enanga omuntu yetagirina pasipooti talina ate nga si byangu kufa wabaawo omuntu yenna ali gyali nga asobola otuyamba tujja kusanyuka olw'ekyo mpozi n'ekirala kyembadde neerabidde mu nsonga ez'emirimu kati ennaku zino uganda oba toyina bikwogerako tebakuwa mulimu tewali agenda kumpa mulimu nga sirina ndagamuntu taliyo ne bino simanya communicationi n'oba nga ofunye kutuufa omulimu nga gugenda kukolera ku masimu abasinga baagala nga layini gy'okozesa erimumanyako kitegeeza nti n'essimu obudde bunu sirina yuzeyuze mwana wange Julieti nti kuleka katonda asaba akukumye kubanga olina ekitundu ekirala obuyambi obw'endagamuntu n'ebyokuddamu nkola kyo kituufu bw'otabe na ndagamuntu obanga ali mu ntaana mubi esaavisi ezi zonna tosobola kuzifuna nga tolina ndagamuntu naye nsaba katonda ekitundu ekiyitibwa tulawuma oba okubonyabonyezebwa kw'obwongo bw'ebintu bye wayitamu katonda akwatireko bireme ng'okukomerawo guma katonda eyakusesema yakusesema lwansonga kubanga ekintu kyonna kyali kisobola okubaawo ebyokka byensobola okugamba naye mu kama yeebalenyo tebaza katonda eyawonyesesa waffe n'amusanga mulamu kuba yayita mumanyi gambisi abaganda bwebagamba naye katonda omulamu talebeerirwangako wananga akyalina ensonga gyakwetaaza nsaba juli mukama kumumize mukama eyanzijamu nabala emyezi ena nga nankaveera nga nankava esudaani bwebawaze siyagenda nnyo mukama ffe yesu yebaze naye nga nakaviira embuyaga bwe kafuuwa bwenti nekajja nga kapaapaala ng'omusinde gwenteekako olwentisa gyenafuna nkamafeensuyaza nalaba ku mikono gy'abantu nalaba ku mika gy'abantu ng'empazi nzizireeta abasasi nagalaba buli kintu kyonna ne mukudda ekyamazima ng'omalabwa banyonyonde nasiiba ebisiibo naye mukusiiba abasirikale batugamba ti emotoka byavaako omupiira nebatusangawo wenyini ewali olwenti bateekawo obulambe bwabwe bwebakusangawo bakuddirawo bwebakusangawo bakukola gyebaagala emotoka egikumako omulyo namubazanyango naye ffe webafuuduka mu nsiko baali abasirikale mukaaga batugambawobaddeki musikabeni nitwagamba emotoka evuddeko omupiira tubawaddede sakinisas bigebato bamaze ogenjawe nakamutamulimu twebaza katonda olugendo lwokuva e sudaani lugendo sibe lwangu ngaomaliridde ekyovaayo kibeera kisa kyakatonda naye twebaza katonda awadde juli obulamu ne toddamu okusinkana nga tuli balamu buli muntu ava e sudaani olugendo siwa tusabire bannaffe abaliyo tusabire bannaffe abasimbula ekidaani okugenda n'omudda n'abazadde baafe mukama batugumize
mukama asaba atekewo ekisa ekyamunya nentuka okugamba nti sida sunani akabeera ne katuka okuyitawo kati nga mpulira nti kati kaveeyo naye mulinze nawuliranga embwa erina kyekubula kyereetera kubanga nabirabako mukama ffe yesu yeebaze namala emyezi ena ng'ekivundu kiri wano ku lwolutalo olwaseera okubaayo nga mmanyi ennyonyi bweyokya omuntu ng'asaanawo n'ebizimbe byonna ebibajudde ekibintu ebyentiisa ekisajja mukama kitumale n'abaliyo mukama abakumye gyoli mukama akukumye nsuubira muyubu mwenda mulimu ki obuti bwe gujemerwa tokwamu suubi byonna biweddewo naye katonda waali akeeka kkolosa omuti bwe gutemerwa gumala nebukola ki nebuloka kyekyalandikwa kyekwekedde kyekyalandikwa kyendekedde bazadde bange buli kintu kyonna ekitulumbanga tumanye nti emiti girumbibwa gitemebwa naye tetujja kuzikirira kuba katonda obulamu wali wamu naffe mukama abantu ebyomukisa nga ngabibiri obwobulute